Ngamba wanjagala kochi okukkiriza nkuwe esente zange nsobola okubanga mbeera nawe mu future. Anti nawe wanjagala. We wanjagala nange omutima ne gutende wali nange nenkwagala. Okay. Kati nensala nga mpozi tumala guno omwaka. Guno eno encha. Tumala ncha. Kati ako kitegeeza tuloleje kyawededda. Encha wenvira bwe tuku graduation. Nga ojango nona ewaka sina kyenjagalayo kuba n'ekitanda ngenda kivunika bwenti leero. Tolimba myaka gyange gyo togirimba. Sisobola kulimba. Tonzitula birwadde. Sisobola. Kati omupozi wange asente meka? Eza graduation. Yabadde emitwalo 7. Mitwalo 7. Era nezo kimayo kali eri akantu akatabako okagula. Yabadde emitwalo 25. Emitwalo 25 n'emitwalo 7 gye mitwalo 95 akankuwa miliyoni mu kitundu. Kyo tukikola tofukamira kuba bwonna kabuuti ogenze n'okana empulanga n'omutima gukka bireke kankuwa sente nenkwagala nnyo. Njagala mbeere n'omuntu njagala nzizeemu omusayi nga si musayi gukka wabula nga ne future ogigula. Yenze wano. Yensonga lwaki nagamba ogenda osome ndowooza. Nedda. Kazi. Njagala tubikole. Wali. Nga byonna biri official. Byonna ngenda bikukola baby tofaayo. Onsaze emyaka. Emyaka nkaaga ogyekaaga kati ndi waaga. Nchoka hani banashi. Saga ni musajja mugwontunulya. Ni obala kuzula birwadde. Anti mukulu sebo tata kaka. Amala kuzula birwadde. Itashayo lya jwana. Mumpitire. Sagala kulinda nnyo kubeera no kulinda nnyo. Ni musajja wa kitiibwa nze. Lwaki ngumbeeza wano? Soko ojjeko mwana wange wano. Sagala. Wanjisa akwagala aliwa. Ombonanga njagala oyo. Sharon. Sagala kuntabula Sharon jangu. Ndize karabichi. Sharon jangu wano. Sharon jangu wano. Mwana wange akoze eki. Omanyi kyakwedde omwana oyo. Omanyi byakwedde omwana oyo. Omanyi byakwedde Sharon. Azizza mu. Omanyi nambali yako bingi ebyange. Kiki kyako. Lwaki muteka mutima gwange n'agumenya. Omanyi kyamunkozemu. Mwagala kunzita. Muli batemu wano. Nesooka ompulirize bulungi. Omanyi ebintu byenkoledde omwana mwoyo. Okoze eki si. Omanyi sente zange mmeka zenedde mu mwana oyo. Esente zakyo oyagala kubeera ate naawe mubbi oli mubbi. Ndi mubbi. Nyabo siri mubbi. Ebyo sente zo ze binkwatako wa naye. Sharon aveeyo. Omanyi ebintu byemukoledde. Omanyi sente zenedde mu Sharon oyo. Omanyi nti mpedde Sharon oyo. Gwokimanyi? Ng'ate gwe twakuzaala ddi mu kika nti gwe omuwuwa olina omuweerera nga nze mbadde nsasula fees. Nyabo. Kuba ddi nga gwe muzadde we. Nyabo saagala ontabule. Njagala ompulirize bulungi ndi musajja mukulu musajja wa kitiibwa nnyo. School fees omwaka ogwatandika paka watuuse okumasa sente zange mu Sharon oyo. School fees? Nga n'olunaku lw'ejjo ejjejjejjo yazze wange ne mwakadde kamu n'ekitundu. Lwaki mwagala kuntabula? Sharon, omusajja byayogera bituufu yakwadde kakadde ka sente. Si omusajja ali maze n'omusajja. Sharon zinakuwa ku sente zange. Omusajja simanyi senga bulijjo mu abantu. Sharon zinakuwa ku sente zange. Daddy! Kiki? Jango olaba omwana bulira bya. Kiki ky'okola? Nsonga z'oyo. Nsonga zani? Za Sharon. Sharon? Ije. Uliriza. Soko yinjiro ulirize. Sebo. Nsanze okulaba Sezara. Ani? Oyo omusajja oyo omulaba oyo musajja. Nene. Kakano. Kiki? Oyagala ki Sebo? Sebo, nsanze okulaba Sezara. Azaale. Ani Sezara wo Sebo? Sebo wazaala Sharon? Yenza muzaala. Sharon mukyala wange. Sharon mukyala wange. Sharon, ono baawo. Simumanyi oyo musajja simumanyi. Jangu. Yavaayo. Omusajja ono mukyala asirika. Itawo. Sharon, ono omumanyi? Omumanyi ono? Simumanyi. Okay, tomumanyi. Sebo ono omumanyi? Sharon wange. Yani. Abadde ampita hani, sweetheart, chumi wange. Sharon. Ka Sharon. Lwaki weegaana omusajja oyo? Sharon. Lwaki omwegaana? Wala olaba daddy simumanyi. Sharon. Simulabanga nako.
Ono wamulabira wa? Saloni mbadde naye. Emyaka 3 ku university nga asoma ku campus nga asoma. Sirika. Saloni namusangayo ku university nali mpitawa ndi mu motoka yange. Nendaba Saloni. Ne mwagala nanjagala. Nenda ndiko okuweera Saloni okuva ku mwaka ogusooka paka omwaka ogusembyeyo. Era ne sente zisembyeyo Saloni ono. Saloni seko wakimya sente. Ne nkwongera namu. Ne mwongera mune mwaka deka mune ekitundu. Wamukola ki? Namwongedde mune mwaka deka mune ekitundu nga yaga 95 ne muwane simu Saloni n'amalako sente zonna ezabaddeko lwa mukwano. Sente z'omusajja ono yali azikuwa. Wamuwa sente zaki na zaki? Obadde omuwa sente zaki na zaki? Namuweerera n'endabiye Saloni nga nze muwa tuition nze muwa school fees. Saloni wali sente ze omusajja ono yali akuweerera? Si amwe abali bampeerera. Saloni ono yatandika ddyo okuweerera ng'ate fe abadde bakuweerera. Jampeerera ngako. Saloni okimanyi maama ono taata wo baafa. Obuzibu bw'olitamu obumanyi. Kakati ki ekigenda ekyo? Lwaki ononooza? Lwaki oyonona future yo? Agenda. Omusajja nze simumanyi gula kyonna esibawo. Akwesibako kyakasa? Lwaki akwesibako? Agende olaba byenalangwa. Bwatyo bulijjo bwampita. Bwatyo bulijjo bwampita taata. Kale kituufu kyo kiri nti sente nazirya. Naye nafunye omusajja gwenjagala. Saloni atenze. Saloni atenze. Oli musajja mukulu. Oli musajja mukulu olina ogubuto wena. Walyanga sente z'omusajja. Walyanga sente z'omusajja. Akati sebo mukulu tukitegedde. Ono abadde afunye omusajja agenda okumuwasa. Era abadde n'omusajja we nga amulaba okumala ebbanga. Naye kinneewuunyisiza nti Sharon wali olya sente z'omusajja ono ng'omusuubiza okuwasa. Kati engeri gy'omuteekangamu sente nnyingi nga ate n'akusuubiza okukola ki? Omuwase. Kati mbadde nsaba Sharon oteesi. Ono omuyita otya ono omusajja? Bamuyita ani? Baby. Saloni bwatyo bwampita. Kakati muteese. Kale mumala okuteesa. Kyonna kyogenda nakyo kyemusalawo mu ababiri. Kyetugenda ki? Kyetugenda nakyo. Tata neyanza. Saloni genda. Saloni tugenda nawe. Muteese. Saloni tugenda nawe. Twala. Saloni zalanga walanga zabwerere. Saloni jangu. Jangu nawe Saloni. Saloni jangu nawe. Saloni wange jangu. Saloni nawe.